Nabagamba busigalira waffe bulambalamba anti kasitowulira eddoboozi essufu omanyo yesuire TV J Mig mbanyingiddewo nankapya anti okuva mu Sassowood Movie Productions nga twegatiddwako ne kampuni endala nkuyanja okubanga tubatuusako omugo gwa sinema olwaleero twaze ne COVID-19 sinema egenda okubeera ensufu ddala okuzaama jjukira nkyali wano ebweru naye ng'ekintu kino twakifa bakulidde wa generali wali mu kibanda live ekyalusa ewa jeno naki anti ewa jeno live ekintu kino watatufa bakulidde buli kimu kigenda kuggwa leero nkugambye twaze n'omugo gwa sinema ensuufu nnyo egenda okubeera akabenje ddala Migi Yosuira TV J mbeerawo era mbeera mpulira ne kati kanyingira mu kibanda munda tusobole okutandika ekintu kino nkugambye tuli wa jeno naki anti nabidi ne COVID-19 n'okutandikirawo sambya akakyali ebweru sambya kosobola okutandikira wamu ekintu kino gwe bulira mukwano gwa bulire mukwano gwe nti twatudde dda akyali John sambya ko oje tutandikira wamu ekintu kino anti kabina ku ddongo maso ku lutimba ate nga amatu gawe you are number 1 VJ Mig okuva VJ Mix Productions ne Sassowood Movie Productions twaze n'omugo gwa sinema guguno no tutandise nakawonero k'essaawa nkugambye Sassowood ku ssaawa eba kiwe kitegeeza nti nno ku kyobudde tuli bagezi nnyo ku kyobudde bwe tutyoka tusobole okutandika kasinema kaffe kano nkugambye twolekedde omugo gwa sinema ogenda kuba musufu ddala okuzaama anti VJ Mig ezakikutteko maloboozi amasufu era nga bulijjo ne batyo batugamba directors nga yekolembeddwamu Professor Jose Caster ne Migiyana story writer nga ye Migiyana film editor nga ye Kezi Pro director photography Caster costumes designer nga ye Kele Kachu ne Bladizo transport supervisor bakoze ku bifo ne transport ate era company nga bulijjo ekintu kino kasinema katusobola okubanga tukatandika era tulinga bakatandise sansa n'enguliko ku TV emu guno guliko gwa Bumbate Cinderella Sunny Baby ku TV emu tulabamu abaami babiri batudde dda abaami tebalina buzibu naye nga kyonna kyekiri kirabika omupulezenta nga alina gw'akyaziza ku TV Sasso TV ugambye firimu ekyagendera ddala mu maaso tuli ku TV emu Sasso TV nga mulimu abaami babiri batudde dda mu butebe tebalina tabu osibira hota omuhuliriza anyakuri ha Sasso TV President omu ku TV ne yeyanjula ijuka Sasso TV niyo TV eyekuhereza amakuru agakagwaho nti Sasso TV ye TV ekuhereza amawulire agakagwaho agakatikati nkabuno obwire ntikimanya omwihanga twide mu ekintu ekibakweta coronavirus nti mu ggwanga essaawa zino tulinamu ekikangabwa ekyakagwawo ekya coronavirus na habwekyo omu studio za Sasso TV maze kuba nimbungisa Minister of Health Rundi Mwete Dr. Kaiz omuwulire bwana kubwa presenter akyaziza Dr. Kaiz Minister of Health mu ggwanga lyonna yabeera bwana kubwa ssebo Minister omukyaza ku TV tasobola kujja nga tewaliwo ensonga y'amaanyi ndi Professor Jose Muntekanizenu Minister of Health nkutangiriye yeyanjula amubana bayita Dr. Kaiz Minister of Health Minister ne yeyanjula bulungi nnyo ku Sasso TV nesano kiro ekikangabo kyekiroire kagingo tekyamulese kyekimanyo nkondo kino ki coronavirus kimaze kuhika kimaze kuba nkitamu Uganda tikyavudde eyo mu ggwanga lya China obizo mu rulanganwa kira heru mu Dubai yejanakyo mu ihanga mbenyenda kutewa bine ebintu tubihondera abokuba mubazo gutwina osazino guligo kunaba mu ngalo gwonka kuletera ekintu kyaleka kujja nti waliwo omusuubuzi omwe yavudde Dubai yeyasobodde okuleeta ekirwadde kino mu ggwanga abarozi n'abawuliriza obwena atene TV atene radio mighty n'abantu bali ombyalo okubali beto nengira ebitukubaza ne babibeja kubayikira kyavaako byayagala okulambukulula obulungi ku balabi ba TV ebikwatagana ku coronavirus iwe murozi utanywegera mugenzi wawe nti olina okunaaba engalo teri kunywegerangana teri kwekuba kisi simanyi mulembe gwa .com kwasire mu ngalo betu tukweralika wakati kikakanyire betu kandi tongera era tonganya kunditi kumanya kuwe zino maskes bakwenda gukora abantu maya Uganda twina abantu abakwenda gukora ibintu bingi maski zijja kuija ezitu zitwija kuleta Minister agenda mbaso n'okulambulula ensonga emu ku emu otanywegerangana Cheri sakweteka mu bufuba
Gusa bintu byona bikweleka wika nganawe. Corona distance teri kwa gwambufuba teri kissing byonna nabibabulira bulungi abalabi ba Saso TV Minister Case obwo kulabirako n'abulambukulu olwa coronavirus okutuyana okuba omutwe ojja kuba ku namba eno ey'essimu enamba eno toll free osobola okukubako ng'olabyeyo eyo omuntu yenna ng'alina obubonero buno obwa coronavirus 0782 enamba yeeyo nagibaweereza bulungi Minister Case waliwo ekimulese nti kati agenda nakapilipiliti mu disitulikiti ya nakapilipiliti asobole okulambukulula ensonga nayo ategeze eggwanga ekyakagwawo kino kimanya nkondo ki coronavirus. Omuhuliriza lundi omurozi wa Saso TV asobola kuba nayenda kumanya inywe nk'eihanga nka Uganda saazi kumukurura ekirwere kikyatugwa mwemereye mutani mura tusoba kirwanisa kitajaragaine mu byokwelinda muyimiridde mutya Minister bulira abantu kirwanisa tuta tugenda kirwanisa tunabe mu ngalo munabe ngalo prevention Kimanyi prevention is better than cure. President ejakongera abazeo ebintu ebindi ngera esira erisinga Minister of Health eritadde ku prevention okwetangira kusinga okujanjaba. Minister nalambukulula bulungi yatugambye asambye sambizaako kuba agenda na kapilipiliti okusobola ng'agenda mu maaso okulambukulula ensonga ya corona virus. Kale ogu aikaire Minister of Health wa Uganda rundi mwete Dr. Kaiz na nyowe moderator mbaire Professor Jose. Stay safe, stay home Uganda. Uya abasibudde tuvuddeyo ku Saso TV. Tuchagendera ddala maaso va kubiri dda ku bino. Waliwo omubaya omuzibu wuno alina bbaga ye bulungi nnyo agunze wansi awo sewe bana abaliko aba .com atambula bulungi scav buli kimwe ky'omulembe akiina najja olwevulungulula essimu. Hello blaza. Nasoka nyigira blaza owe. Mwana kiri kitoko. Mwana ka blaza ogamba sikiri kiti ekyekifo ku kaalo. Mani nakavebwa elu mwana ku airport sawa zino. Alimu oluniganiga njagala kusalako mwana. Mwana njagala tuke ku kabbala ka gundi awo ekyalo soke mwana twekye ku nsimbi. Mwana tovaawo linda obudde kuma obudde. Nzize blaza. Twalese omubaya kasita yakave Dubai ng'akubidde blazo bladizo nti besisinkane bagende ku kabbala. Tulaba bladizo afubutuka eri ne kasita ne begwako kyekiriwo mwana. Kayo kyaliyo ng'ogeze ng'okoze bodi mwana. Kiki obadde obatiseeyo mwana? Okoze bodi oba okyali makanika ngedda. Bana nga mwasitulanga byuma. Mukyakuba amatafaali ngedda. Kiki ekifo ku kigobero kinombe. Tuchagendera ddala maaso tuli ku State House ewa President Migiana Pounds. Tulaba munnamawulire amusazeeko mu biseera by'eby'eddembe President bamusazeeko mu biseera by'eby'eddembe bagala mubuuzaamu ku bubuuza obutinitini. Tuchagendera mu maaso ne COVID-19 tukiri wajjano naki era tukyali wajjano tetulina buzibu bwonna tutudde bulungi. Afande gyali atekinga bulungi entebe ya President ng'omunnamawulire bw'amulinda ave mu nnyumba ambuuzemu kubuuza obutinitini naye nga President Migiana Pounds bamusazeeko ng'ali mu biseera bye eby'eddembe. Ijuka tuli omaka ga President mu State House mwa President Migiana Pounds kani kabanyamakuru tumurumbireho kumuhabuza ansonga ezikwatagana na COVID-19 rundi gete coronavirus. Owe kitinisa Mr. President kabanyamakuru twike tukusazireho rundi twizire okuhabuza ansonga ezikwasire a COVID-19 nozigamba ko abantu okubakulindiriza nibenda bahure ebigambo byawe ensonga ezo nozigamba ho. Saso TV mwebere kuba active konka I was out mixing up things
programu abakora bya embazo za president babiri bategetsireyo okugamba erizoba niza kugamba today saha nkazinga president ya asaha ibiri buri omwe abaha tv entwiza kugamba akintu kya koroneki tukiranirira ihanga nicyo kurebera wansanga nde mbisera byanje byedembe ninjira nondeba nkurebera uri mukanye stamina nchaji sencho ningira abahuririza ba Saso TV ebigambo mbihuriye bya president agambye kiro kinu najya kubariza ihanga ningira niko kujya kuba mu rwego kubanza abikwatagaine na covid nanye mbaire Professor Jose out of here zibate ziri busa nga bayise wamaze okwesisinkana ku kabbala jukira twasemba Bladizo ne Kasita nga bekubidde simbe sinkane ku bbala basoke basasanya ku nsimbi tuli ku kyakikombe gwatandise dda bo balinga abasuzeeyo nekyana bwe kiri kyavaaliramu Bladizo omwana sokoniremu ekyana ekyo mwana soko kiwayalinge wayalinge ekyana ekyo nkifune mwana ono yakava e Dubai ayinamu soko omusaleko nekimuwa ebbina kiwulire ate bano ab'e Dubai aba alina ssebo nga mbutuufu amaze akaseera kangi talaba ku byana n'ogeza okwata kuwa Dubai baba bakussa abawalabu kikube akifunidde za club zineiro ziri bize omwana yakolamu yakava e Dubai agenda maaso n'okuba nga asaasaanya ekintu DJ nayingizaamu tompidi balance kaloli kasita ochagujukira ngokubogwa chikube Bladizo chikube Kasita waliyo eri ba engineer waliyo omwana alemedde ku kisenge mabegeri kyonna kyazingiza kirabika kyana oba kaana kato tava ku kisenge nasooka dire kyana tampidi balance ekyana nakibalansinga omulaba Kasita tampidi balance laba embadiya laba engineer laba okisenge kikube ne bakubira ddala naye mwe abaana abasaga abatawanya sente z'abaana bagenda e Dubai ne muzirya nga zibasindikidde mweddeko ali Kasita ne Bladizo baabano bava mu ndongo twasimbye nga bali muziki mwana kiri kyana kiwala mwana kyenabadde nkutte mwana ani akizaala mwana ekyana nga kinyirira njagala nziremu mwana nkiwayaringe jukira basoose kuyita mu ndongo kubanga mama we abadde tayinza mukkiriza okugenda mu ndongo nga bawayawayamu nga bw'omanya ebyabavubuka naye nga wana amatafaali nakutaaseemu ensi bakyeyongererayo ddala naye ng'erudda eri tulengerayo omukyala omu ng'ali mu kwera olujja agenda maaso n'okwera olujja omukyala kyavaamu gwa mukafuba n'amwaniriza kulikayo bambi mwana wange ekyana kyange bannange likasita ng'ogeze ng'okoze tuli buwalabu mwana emirimu gituwuuba akasana katwokya kimanye ebeera desert sebo omusana gubwokya kyava buzaako ne Bladizo nange kulikayo kati otekwa okuba ng'olinamu ku musimbi maama ng'onyiridde wafunayo erisajja kiki beeyongerayo mpolampola kyava mugamba soko onaabeko kuba minisita twamuwulira ku TV ng'atukutira okunaaba mu ngalo olw'obulwadde buno obwazza obwa korona Bladizo kyava naaba mu ngalo Bladizo ye kubanga yo wakukaalo ebintu abimanyi ono yakava e Dubai talina kyamanyi kyava mugamba naaba akadomo naye omwana tondwisa mwana okimanyi nti n'enjala ennuma akadomola n'akakuba tteke ne kagweri nga bw'omanya ebyabayaye ye tayagala mmanya ne bayingira mu nnyumba jukira twasembayo nga tuli mu compound ya president Migiana Pounds kati tulaba yatudde kuba yabulira omunamawulire n'amugamba nti olwaleero tugenda okuvaayo n'okwogera ku ggwanga tusobole tulaba security tight bacekinga bulungi entebe ya president na buli kimu abamu ku baministers batudde dda n'omunamawulire yatudde dda tulinze president ekintu kimu kyokka ajje ayogere ku ggwanga his excellence Migiana Pounds
ijuka twikaire tubaraganize ntujya kufuna urubazo rwa president w'ihanga His Excellency Migiana Pounds amaze kuba nahika na ba minister abamo bahikire lindwa Minister of Finance Miki amaze kuba nawo nahika. Mr. President tangiriye webare kuntangirira. First of all, I want to thank Sasso TV because you have been active, and thank you for the activity that's going. And Minister of Finance, you're welcome. And I am here to address the nation. Ndiaha okubahe binagambira ehanga nkahanyuma okumbire mbagambire mninza kubaho nabe nkugambire hangere habwe kikangaba ekigwiro muhangomu nimukimanya titwine topic eziri kwosa ngeji habo kuba atiya ezisaha aho rukuzahona ni corona nicyo kiriho nabo nsongejo ndamsya abanihange mwena mabare nejimukisha hengaro straight nomanya waza okwenda mukazi okagaruka mbyo kutandore nkore nhezo wamangu namukutwaro nabo nsongeji straight forward ntuza kuza hakintu nti ebi okuruganira izoba ninza kubikingaho habe kikangaba ameno nkonde kitwafuna kya coronavirus eyaresura abachina okurwa omuhwani abiri ni bareba TV nimukimanya minister. So without mixing up things nenda mu priorize clearly okutandika nerizoba schools and churches ezo zigara ebintu ebikugendamo abantu bingi. So amaramizo ebidura timukuza kwongera kutera transport nazigara emodoka reteza bodaboda tukutuku etc. Market sobutare ebivuru by'abayimbi abanayugana nimukunda kudigida kutera ebidongo koreshi nabiki konke nabigara habwe kirwire cya corona. Nabo nsongeji ntuza kuba tukigire ebyo konka nabo hatwatekaho na kafyu geneza kuba netandika sahemwe zarubajo mpaka saa 12 n'ekicweka ezanyinsa kare tokwikirizibwa kuba norubata notangwa rotaring around and doing what nuba nosoreki nukimenyekiro nabo nsongeje tinkwe ninyina very straightforward nti waba nozungazunga ezisaha abasiza bange nibaza kuzakura nibakutwara katuzeho habimu ebitwina okwehara okora no kissing abana Uganda nimukunda okunyegera tinkumanya bwacha abana Uganda nimukunda okunyegera mukakopemize mibo kurwo mbazungu okunyegera tukuri mukantu muri kunyegera obwire niburabo mukunyegera keep corona distance muhaka banga mwaba muri ahantu mbona mutambura muhaka banga shaking hands tukwikirizwa okwegwa ombufuba tukwikirizwa nabo nsongeji Minister of Health naza kuiza to clarify more about all these things, and I will be coming back to update and now nsongezi hawebi without mixing up things rekambe nkomera minister naza kuiza na kerandra bridge na kerandra minister bridge kuchiri chiti serere. Okay, ningira urubazo rwa president w'ihanga mu ruhurire katusabe ebyatireho tusobe kuba nibyo ntugenderaho ture twarwanisa ekirwire kinu ekiturumbire habwa hati imbayire Professor Jose ekyo kukora kiri kimu kiyonka. Stay home, stay safe. Bye bye.